Singa omuntu waliwo ebintu omuntu byosobola okuleeta omuntu wali badde ogamba nti SIPAPA banka naye gokidde ku makya naawe opositinze empungu oli ataddeyo n'okukyalinga okyeyalinze SIPAPA bamukwata bba kyemugamba kati wemba nga nali ndi kubba seeza bankwati ne babinsuuza kati baba babinsuuza kyemugamba era kinkyali kupaka kati. Nyongera obabuzaako mwenna abatuuliza n'abatulaba ku Carlton Music Channel always gye mbagamba nti yo weerinnyo okulaba nti ebatuusaako amawulire mu budde obutuufu ewatali kyekubira. So olunaku olwaleero okulwanagana sinziggu kubaluseewo wakati wa SIPAPA ne kampu ya bajjo saako ABTEX nga nno wano kigambibwa nti ebintu bingi nnyo bize bitambula mu sayidi zino zombi nti bajjo sayidi yaabwe erumiriza SIPAPA okubeera nti yabapangidde abantu bakifeesi ne babeera nga babalumbye ne babeera nga babatuusaako obulabe then side eri SIPAPA era still ne bongera okuba bamulumiriza okubeera nti wadde yagenzeewo omukulembeze w'eggwanga naye nga bayongedde okuba bajja ekifaananyi kye nti omu kubadze nga bakola ebivuyo bw'obubbi abazze bakola ebintu byonna ebitali mu layini y'abantu ba bulijjo. So SIPAPA n'abeera nga tusobodde okuba nga tumunoonyaako bukubirire abeere nga atulungamya ku nsonga ezo ddala ekituufu ki naddala ng'ali mu kaseera ak'okubeera nga akuŋŋaanya abavubuka ba ghetto n'abavubuka ab'enjawulo okulaba nti abazza mu buwagizi aba pulezidenti w'eggwanga. So tubeere nga tufuna ebigambo bya SIPAPA abeere nga atulungamya ddala ekituufu ki ku ebyo ebisinga naddala ku social media tuze tulaba ebifaananyi nga bitambula nga biraga SIPAPA ng'alina obuvune ali ku kitanda then omunnayuganda akyebuuza ebibuuzo bingi naye mu mbeera eno ey'ebyobufuzi eyayingidde mu buli kintu ffe nga Carlton Music katulabe side emu atansena ya SIPAPA kyennyonnyola ku nsonga zino. Nze sina gwe nwanisa waawo ngamba okulwaniza omuntu atansinga mbasira mulimu ebintu ebimu bye tulabanga ffe buli muntu alina engeri gy'alabamu ekintu kye. Bwinza okulaba oli gundi ng'ogamba asinga ono n'ono naye ng'ogamba asinga oli okyegira omuntu yenna yena kati nga nze omuntu eyajja okunoonya ssente nze najja kunoonya ssente Kampala mukama nanyamba nenzifuna ezitalika complaininga ani alabye kujja sinjagala omuntu aveeyo aliteeyo omuntu agamba nti ssente zange SIPAPA yazitwala aveeyo abantu muteekayo ebifaananyi naye ate namba esinga abantu ndabye Kampala ng'omuntu avaayo najja n'agamba omwana najja n'abanga yecomplaina nti ssente zange wazitwala mbirabangako ani alalabyeko omuntu yenna yina azze complaina nti najja nanga SIPAPA wantwalako ssente. Ekyo nakyo mukikole kuba ekyo kyangu nnyo okupostinga ebifaananyi osobola opostinga omuntu nga yafuna accident osobola opostinga omuntu nga yakola ki ekyo nokisobola naye muleeteyo omuntu aveeyo SIPAPA wantwalako $5,000,000 abantu bazzenga wano eno eyafera n'abeerawo n'omulala okitegeera ate amateeka gye gali banaye ne poliisi weeri ebbanga tubaddewo buli motoka efuluma empya nze asooka ogivuga wano mubavubuka mwogere muvubuka avuga emotoka nga nze wakale ababbi babeerawo mwogereyo omubbi kale gwe mumanyi nga avuga emotoka ngeya nze ne muntu simanyi nagikooki okitegeera nawulidde wali nga bagamba nti babbi bamundu biki okitegeera nze nebyemuntu sibimanyi okitegeera ate mbana amateeka gye gali nze wensula mbeerawo n'abantu okitegeera ye nga ssente zo bazijjawa walibadde ogamba nti oba banka nti oba kiuka oba banka oba singa banka naye nalabye oli apostinze egundi oba TV oba laptop mvuga Range Rover ya $4,000,000 seemu si bbiri okitegeera yala weziba zinkubye nso ogikola nga nengisinga ne bampayo $10,000 era nintandika lwaki ate nve mu Range Rover ya $4,000,000 ngende nzibe TV ya $10,000,000 TV gye ndabye wange ya $3,000,000 okitegeera ate sina maka gamu gokka buli maka nayo TV ya $3,000,000 mukudda waggulu buli TV efulumya empanga yakafuluma nze asooka ogigula okitegeera kati tolina kyosobola kungamba nti ate ovudde ano ate ogenze kati nziba ndala alina ssente wa okitegeera singa omuntu waliwo ebintu omuntu byosobola okuleeta omuntu wali badde ogamba nti SIPAPA banka naye gokidde ku makya naawe opositinze empungu oli ataddeyo n'okukyalinga okyeyalinze SIPAPA bamukwata bba kyemugamba kati wemba nga nali ndi kubba seeza bankwati ne babinsuuza kati baba babinsuuza kyemugamba era kinkyali kupaka kati era paka saawa zino mbadde emyaka 10 nani kufuna ssente nga nina emyaka 9 okitegeera mbadde emyaka 10 e Kampala
era emyaka 10 nze sifu banange kino njagala abantu bakikwate gwezolomboka kino kigamba abantu obadde nayo kenyini wambegako nsula waka wange ntambula naye mbadde nga ngula motoka zange cash tutambula nayo bino biraba sirina muntu amanja nze mpagira muzeyi Museveni bansonga simu campaigningira ne mwagala tosobola kungana mwagala nze wemba naliko kyaliwo ngoba ndi kyaliwo mwe babiki buli muntu amanyi kyayagala nze nasoma ebyobwerere mulembe gwa Museveni singa Museveni teyatekerawo emirembe nebyo n'okusoma okw'obwerere saalisobodde kusoma singa ensi yaffe yali mu dduka saalisoma kutegera nti nabeeranga ku street naye nga tokusoma nsoma kwa bwerere kati singa nabeeranga ku street nga n'okusoma nsasula saalisobodde kwanze ndiringa n'abachina abazungu bayindi twogera luzungu sirinyanga ku nnyonyi sirina na passport otegera kati ogenda gamba oli kati nze atafuluma noga nti oba yeekwese nze ntambule mulimuloka ziriko lebo otegera mwe abantu abaga nti mwagala kuyamba abantu kubanda people power yesinga okukola ki okupostinga ate mwabagala okugjawo obwavu ate wemba ngambye nyamba abantu mwali badde mukisanyukira nga mugamba SIPAPA oba kale Bobo Wine engeri gye yaleekanyemu kyali waffe muzeeyi yategedde mbu abavubuka baavu naye avuddeyo kaabayambeko mwali badde mukisanyukira nempostinga nemwe awabula SIPAPA kirungi nnyo kuba ogenda tutuyambirako ku bavubuka kuba wetuba twagala nkulakulana kati kitegeeza mwabagala okutubba omuntu avaayo okuyamba ate nga mulandika okuleekana kati mumwagala entebe temusagitwala ekyo mukive kati tugenda tandika tefuuka bakambwe tugenda tandika okufuuka bakambwe lwakuba waliyo benkyali nze bawogere naye bakyasirise waliyo kuba kati abali okunwanisa sirevo zange njagalako abantu abategerekekako batandika okunwana ndikola abavubukavubuka obupositinga bukakensa buki nenjagala abantu abategeera abasobola okutuuka ku levo zange awo njagala batandika obupositinga njagala abantu twetwalenga ku bantu levo okitegeera kuba wali oli agenda ogamba siri ku levo zo kuba tosobola kunga nti omuntu ataweza biliyoni 100 ng'ofugenze SIPAPA banange tekisoboka nze nkutte ku ssente eziwera ewaka nsi kyemanyinyiza kubanga ne biliyoni nga tononze muzeeyi tampanga ku ssente era temukirowooza nako mukitegere omuntu yenna banange nga talina ssente tosobola kunfuga sibuganiza ndi wamputo ogenda kunfuga otadde nga toyina ssente okitegere ne bakyali bange abamu bali eyo bamputo kati mbuga oyo wamputo okitegere teri muntu asinga mbuga mputo okitegere mbuga nsinga ssente okitegere naye ate ne bagamba okujja okunfuga sisobola kukkiriza kuba tasobola kumpa ze njagala okitegere era mbuga tasobola kumpa ssente era kuba saawa zino obalabala bali abalala kale batufuge abalala abagala otufuga naye ng'ayina ku ssente ziri ensi ziri endala zetwegomba za Amerika omuntu ajja okufuga nga mugagga Trump yajja okufuga nga jasa ayagala bitiibwa nga mugagga asobola n'okwongera ku nsi ye naye kati abantu abamu mmwe temuyina ssente mwagala kutufuga mugenda tuwaki bannange ngendeyo na bizibu byange nga muzeeyi n'ebikubiyenye nali sigenze kusaba ku ssente naye nali ngenze nalina ebizibu byange ngenze kulagana ebizibu byange muzeeyi nagamba maze emyaka nga mutudde oyanga abantu bange naye nkuddizeeyo mmeka ez'okuba nga obadde nnyambiranga muzeeyi wazibuwadde ssente naye baganda bange baavu beetaaga bwange abantu baavu muzeeyi nagamba naye ngamba wa ssente nemuga nsinza kuba tezibatuukako namuzaakoze atya nemugaa muzeeyi nze mbeeramu ne ssente yange abamu botesobola tutuuka so zibawa nze nkubanja muzeeyi nekikambira kino kyenjogera ne muzeeyi akituwako obutuuzi nakirabangako omutwe nogegenganamusaazi fe tulinamu ssente zetunetusi naye nze nyamba abantu sibayamba muzeeyi yambuza oyo gweofuniramu okuyamba abantu naye muzeeyi nange banyamba kuba nze twakula waffe tituli bagaga simanyi n'abanyamba sikaabalaba osanga mulimu abantu benyamba osanga nga oba maama we obaani we yanyambako kati nakuyamba buli gwensanze nabo mwebayambira
muzeyi namugambe njagala tulwa n'ennyumba abavubuka kati nga bano njagala bano babiri kyankulabireko abawano ku luguudo muzeyi abayinayo nze siriko wa pipopa waki bonna oba oli wa pipopa oba oli wa ABTEX saawa zino ndi olutalo n'aba pipopa abanwanze nange nsibamanzi nze ndi wa muzeeyi naye buli omu nze njagala buli omu akole oba ABTEX oba waki njagala abantu bafune capital bakole naye mbadde mbasaba tusooke tujje bana bali ku nguudo bayingire akatale neggwanga si lyange bannange gavumenti eyina okuyamba buli omu gavumenti eyina okuyamba abantu baayo mukitegere naye waliyo abantu abakaabe gyembeera neze mbayambanga anize ndi gavumenti okubayamba era nokumala kufuna lukusa olaba nokukola oluguudo olwewo tebakukkiriza okukola oluguudo olina kumala era kusaba lukusa ate nga oluguudo lugenda wuwo okitegera ekintu ekyo kati bano bantu abatambula abantu abalamu era olina mukumala kusaba nze ngambye abantu bonna bonna abanone nze abanone bonna mbamanyi nengenda kera ku makya ngere ku makya bonna mbajjeyo okitegera ezo missioni zonna zena basetinga nga nsetting okitegera nti nogundi tambula mukufe tufuna akasente bina bakolaki babisetinga byonna mbimanya ate mbamanyi owaaye ebimu biyiiye ebimu waliyo gayo omu yajjiyo n'agamba omusirikale yansanga nali mulwadde n'agamba omusirikale oyo mutegeko empingo omukube ebifaananyi okitegera yemanyi naye lwakuba ebinasagala tugiddemu kuba ebintu bya myaka gyayita dda oba olina CCTV obujulizi buba bumala teri bujulizi businga bwa CCTV era nanyini oyo nanyini gunda era aba ino vayo n'agamba wayi watwala ebyama nze nvuga motoka empya ziriko erinnya nzivuga misana buli omu aziraba okitegera vuga renjove yakafuluma empya tengigula kashi ne kadi mweziri mu nyumba nina nezimu ze neerabira waliyo gyensanze olwo ne bangamba yange gundi ABTEX oyo taata wange saagala mwogerako oyo omanye omwana talina kuyomba na kitaawe ayinza kuba omanye omuntu wakula ABTEX nandikumula nga ndi mwana muto oyo taata wange era nkola nabyo muyita ABTEX oyo taata oyo taata wange nandikumuwulira dda nga ategeka ebivulu omuzeeyi kati omuntu wakula dda buto atuka n'aba ng'ayogera n'ebitakwatagana kati bajjo Yesu amwogera kuba bangamba mulalu juzi yansangako wali ogwasemba yansanga wali ku paka lasti nga ndi kulya emmere nembuza mbu yani nabuza fulufika nangamba mulalu gwe nagamba kati nemuga tusembireko ebbali era oba empalana yavula kuba nze era navayo nensembirako ebbali nemuleka nalowooza eddala luyinza notandikiraawo nemuvaako nebyendowoozaako bannange ebirala birimu gyange gyenkola nze temugamba nti bagenda kungoba nti oba bagenda mugoba abana okusitula neri wansi bakawanja bana batugamba abakugamba bakakasa ebigambo tubalinako bizinesi kuffe fe tusula bweru tusula mukatale ngaffe ogambye abana okusita abana okusita ate omukulembezewe nowansi ate omukulembezewe oba oteesa nabo bojiga bana tuwenze mubitugafu nga tuteesagana okusita ogenda byange Come on.
Microphone is in Nikasaundi kageta ugesise omugaga SIPAPA atengo ine nakasaundi kawo amasaundi Nanyini sound eno njagala nnungi ngira kulegera namba ngira kuwuma yawe